Mukuŋŋaane, mukuŋŋaane, mugambe 1 KG atukuŋŋaanyiza. Mwe musooke mujje tunyumya kuno nakuli. Mujjukira omuwala eyali ne Bruno mu scandal eri ewaliwo doola wa Bruno, alyoka aveeyo n'omwana? Nze Bruno nyina omwana w'omuwala. Baddiyo, omwana si wa Bruno. Omwana nga bamutwala ku DNA bitya ebulaayi eyo nga kitaawe tazuuka. Annange, oli father, biological father obuseesi. Nze I don't know oba kati tukole tutya. Kati musajja wattu bagamba ng'abaana azadde eno n'eno. Kati abaana batandise okuwangukako. Katusigaza Seethi ne baana abaliwo abo boofficial andi bamufaanana. Bantu bange, omwana nga si wuwe, mugambe nti ye. Bannange, naye mmwe abakyala, what are you? Natuula neŋŋamba naye kumbe omwana tabeerangako wa Bruno oyo omwana omuwala. Era Bruno yalinga abanja omwana ne bakamutema ne DNA results. Neŋŋamba lwaki tagatuwadde? Nasooka n'agawa bakali lugambo beeyo bokka bokka, maama bo ne basooka ne bagatuulira. Ah, bassebo ne bannyabo, Sinafunye wampisa y'abankuuma. Ngenda kukuba. Bassebo ne bannyabo, tubanirizaako nyo wano ku mukutu ogwange ne Jenny. Akoze obulungi obutagambika. Obugambika bwe buliwo. Waliwo obulungi obugambika bwe butya? Bwe buno bwe twogerako. Wanseseza ejjo nga tugenze mu banka. Simanyi abawala abalala baba bwe batyo. Wakubye enkondo. Pacha pacha. Abaavu tebabeera bwe batyo. Nze kyovula mbeera eri Naye mu Premier. otuukanga awantu tugira nnyo. Nze osobola- Okuba bwoti enviiri Banka mubaamu abagagga, oba olina obbanoonyaako. Ate Centenary Banka yaawo ku Jinja Road nagirabye. Ebaamu Naye bambi abagagga. bakola gundi, Stanbic Bank. Stanbic. Bakola bulungi. Ebaamu Nasanyuse. abagagga. Babaamu. Tolaba ebiri ebitebe bye nadde ngenda, nabadde nagwendaba omugagga naye nga ndabikira obwa zolo. Ah, naye abantu bajja sente mu banka awo. Abantu balina sente. Nagenza Gwe mwavu. Nagenza okugyayo akatono akange, baali baŋŋambye ngendera ku ATM, neŋŋamba nagenda ddi? Kaŋŋume nange nsimbe layini n'akange Akafunye. nkajjeyo. Nakajjeeyo naye kagenze mu bizibu, ayina zayina. Kati ekyo oyogedde kyaki? Anti nsabiriza. Ah, bakyagaba. Naye omufere Bagumu. alieyokka. Bannange maama, era tunakeerera ku olwo nga luyimba lwa Wangamba ggwanga. tubagambeko paka Ah, ebanaatuwa. nze nva neesonyiwa. Okay, tubanizaako nnyo ku mukutu gwa Megatron Media. Tubagamba nti nobeera nga osubscribinga, likinga, ate obeere nga osharinga kulamulire ageesigika. Muze the Megatron gemanya nti ne Jenny, bannanyini channel. Eh, bannannyini channel tubabuuzaako, channel yaffe. Yammwe. Tebatumanyiira. Neddayo abano abatulaba. Tugejjeeko Balina kati. password zayo? Bamanyi omwezi Ate era sente- balaba. Bamanyi omwezi sente zetufuna? Tetufuna. Mwebale kutulaba. Tukolera bo. Mwebale kutulaba So bambi. amawulire mangi ge tulina olunaku olwaleero. Ah, menu oyinako ki? Nze erisinga okunnyumira lya Bruno K, bambi musajja Bruno K. wange. Tulinako menu, ku menu tulinako Bruno K. Bruno K. Ensonga z'Eddy Kenzo ziwanvuye. Ziwanvuyire Eby'okukyusa eddiini. ddala. Eno temugenda tuteekako lugezigezi. Biwanvuye anti amawulire Gabriel bagaa nti saawa yonna Nyamutoolo yeekyanga. Ono waaganira okukyusa eddiini. Ah, Kenzo agenda fuuka mukomba midaali. Muddu awulira. Kati ng'akomba mudaali saawa yonna, naye yavuddeyo n'ayogera. Nti? Tugenda kubeera nga tukuwa information maaso awo. Kenzo mukambwe nnyo, mukambwe nnyo. Naye nga tusooke, osooke otuwe amawulire Aga agava Bruno K. ewa Bruno K. Bruno K azadde zadde abaana be. Ah, Gundi alinako bameka? Ekisooka nga tetunayogera nti Bruno K azadde zadde, Bruno K musajja muganda. Bakube Ate bakola alabika batya? ekika kyabwe kitono. Kati Ekyenkima. aba alina okukyaza. Waliwo omukyala eyavaayo, nawulidde amawulire gali mu mbu mbu temumumanyi ono omukazi omukadde. Ah, si mukadde. Mukadde. Bw'olabira ku kyabakadde. Mukadde. Ah, ah. Ekyo ekikazi Togenda vuma banno, Nze mukadde wa. Ate muto. Sure. Muto ku mwana waffe. Gwe toyagala kaddiwa. Muto ku wenkima Bruno. Kale. So waliwo omukazi eyavaayo n'agamba Bruno yamubba, simanya n'amuzaalamu, simanya n'amufunisa olubuto. Ali awo mukono atunda n'ebizigo, naye atabukira ddala n'agenda ne mu luyimba n'agamba Bruno kagende yeemwe. Eh, yayimba oluyimba. Gundi weemwe. Mwenyera ddala. Oyo nze nabitunula ne nga omukazi ng'aleese maanyi. Omukulu yali teyeemwa. Kamanyiiro kumanyiira munne. Naye abasajja lwaki tebaagala kwemwa? Nedda, kamanyiiro. Nabadde mu supermarket ne baŋŋamba mbu waliwo ebizigo ebimwa. Nedda, olaba mulimu ekintu ekimunza. Kati kino nkikubulira ku perspective y'omukyala. Mulimu omukyala olumu bw'anyiiga nayogera ekigambo naye nga teyandikyogedde, naye ng'obusungu bumupushinza okyogera. Sometimes ebiseera ebimu omukazi bw'aba anyiize tebamuggyako adiithi. Tokimanyi? Ayinza okugamba ekintu ng'alimba. Lwaki abakazi bwe munyiiga mwogera nnyo? Busungu, busungu. Omuntu obeera n'obusungu obuyitirivu. Omuntu gwe wali oyagala. Yiyi, bujja mukwano. Omuntu gwe wali oyagala. Kyeki ekyo bw'aba alina kyakkoze. So kati, just let it go. Kati ono omukazi wa Bruno anti jjukira ne Bruno yamukubira mbu ne bwe weeraga nnakulyako. Anti yali agamba Bruno ke wa 2 minutes. Bruno ke simanyi bawuguuka, wabula bannanga abakazi, eyo empuguka gye muwuguka naye ofuna akuwuba essaawa namba nojja ew'omulala olowooza essaawa yo liyeemu n'enjo tekigenda kukola. Buli omu alina by'ayagala, kyokola kyekyo, temwettira mu buliri. Ate n'ekirala, I think ono waaba kuwa eddakiika 2 ng'olaba ntono, genda waliwo ab'essaawa. Abo abaavu anti. Abaavu nga baagala enkudi. Wawoza kyuka eno mami, sikute mami, sikuwulira. Akumpulira gwe omukazi yajja n'aleeta akanyaga Doola. Kakati Doola ne tumugambako, Doola nanvuma. Naye yakuvuma. Doola nanvuma. Yakuvumira ne mwese emwese. Nanvuma ne ŋŋamba owaayi sigala kulekana n'abakadde. Omanye abantu abakuze balabye bingi ffe bye tutannalaba. Kyova olaba ebiseera ebisinga omuntu waba nsinga emyaka saagala kuwanyisiganya naye ebigambo. So finally nze era from day one nali team Bruno K ku byoyo omukazi omukadde. Ate oli we yakutabukira? Luli nali ku side ya Mama Seth. Mama Seth yono gwe bakuba oluyimba? Mama Seth. Ati alina bangi bambuzaabuza. Father of Kigundu. Tomanyi Mama Seth oli yali ayiwa amabeere amanene? Eh, bannange, body shaming. Nedda, nedda. Bagenda kuŋŋamba mu body shaming afere woman. Abannayuganda baasama. Yalina amabeere amanene naye gakogga, mu nsonyiwe mukwekyo. Gakozza oba oyagadde kutereeza mutereeza lwewagakozza. Bigenda kuŋŋamba mu body shaming afere woman. It's okay, life goes on. Kati va ku oyo eyasooka, Mama Seth. Ono yavaayo n'agamba Bruno yamugulirawo omudaala gw'embizzi, Bruno n'alya capital n'awanga Briella sente. Omukazi tomumanyi eyasooka? Yalya capital oba yagendanga n'agirya? Era mbu Bruno yagenda alya capital ye. Nga mbuuza, omudaala ogwo gwaliyo? Omudaala gw'embizzi gwaliyo, naye nga Bruno nga talidde emmere, talidde byakulya, yeekansa. Ngulube. Mbu ng'amugamba omwana yeetaaga ssente, omukazi n'ajja ssente mu bizinesi, alabirira omwana w'omusajja oli omuwala. So va ku oyo era DNA zaavaayo. Mbadde njagala sooka tereeza kino kya business. I think it was an idea Bruno K gye yaleeta nti wandikoze omudaala gw'embizzi. Ono teyagukola. Yalina bizinesi, yalina Bruno K nga bamuyita Nsomba Byuma, nga buli ssaawa aba n'ebizibu. So, Uganda yaffe. Abo ne batabukira ddala, naye finally bamaliriza nga Bruno K taata wa mwana Seth. Ate bano abagundi era ne batereera. Oyo ali ewa Farida mulekwa munnange, tomumanyi? Maama we yafa bambi. Hey, ono Brina. Eh, Briella, mama we ye yafa oli. Oyo muleka. Naye nga twebaza Madam Farida. Farida. Bana ekinsanyusa olaba nti omwana oyo afuna mother figure. Eh, obulamu obutaliimu maama bukaluba, nze mbabuulira, ffe nze mbumanyi. Tukaaba. Tonjasamira. Ani gw'ovuma osinika ebinyi? Lwaki bitiibwa? Naye twandika okwewa ekitiibwa. Tutandika okwewa ebitiibwa. Oli musajja mufumbo, nange ngenda kufumbirwa. Ojja mumala fumbirwa tukyewe. Tutuuse obutakyewa. Olwaki? Ate ogenda fumbirwa kati. Ate ndi waddi? Okyali. Essaawa yonna baleetera omusajja agenda. Abeesunga okutwala, naye omusajja agenda okutwala ali ku kizibu. Kakati we batuuka, mukyala we akola mulimu ki? Alya ku mumwa. Bw'otuuka bwoti ng'ogeya omusajja kuvuma kimu, kale obuyinkoze, kale agenda okukomawo nga yabunye ku mitimba. Nga nabyogedde. Tokayana naye kale. Bameka be nali mbikoze? Nedda naawe, nze sisobola kukwata private life yange sisa mawulire. Olaba naawe ogezaako otegeera, ate olowooza akutegeerera kusaza ekkubo. Kati tuwaŋŋane ebitiibwa. Obadde okyanyumiza, kuba kati mbadde njagala tunyonyola abantu. Bruno K bakyala be tubategeere. Eh. Kati ono yaani? Kati oyo Mama Seth Kakati kuba yasooka ssaawa eno, Vanessa. Waliwo n'omulala aliwo. Va ku Vanessa. Vanessa ye byatereera ne bamukubira n'akayimba mbu akuzaalira omwana asaana kwebasa. Vanessa ate yaani? Vanessa ye maama wa Seth, ono omulenzi gwe bakebera DNA nga mutuufu mwana wani wa Bruno K. Eyo case ne tugimala. Wa, kati? Then ne waliwo ono yajja oyo Dola. Dola. Abayaye bakunya Dola. Eh, Dola najja There is a lady, atunda there is a ebizigo. lady atunda bizigo. Omwana, Olina story gye wakola. Omwana. Olina story gye wakola. Nengenda okulaba mu comment. Naye yakuvuma. Ekyanvuma nno. Eh, wakawulira. Nekikola ne vidiyo nga kinvuma. Eh, yakuvuma. Kati essaawa eno kye ŋŋenda okukola, omanyi akayimba ka Lady Titi, "Kankwesasuze bannange kiba kibe", essaawa ngenda vuma Dola. Tandika. Mwesasuze. So kidola nga kijja kyesiba ku mwana owaffe ow'obulenzi Mpulira. Bruno. Owenkima. Owenkima. Omanyi mama wange wankima, Nalukwago Nakato Faith. Kati oli aba taata wa aba kojja wange. Simanyi. Kati kojja wange ajja afuna oŋŋamba. So nga munnange ng'omukazi agamba Bruno yanziba, simanya yankuula nga amanya biki, naye ndi lubuto bannange. Omukazi yatigisa olubuto, omwana nze ndi lubuto, ndi lubuto, omwana bamutuma dda Kigunzu, omwana bakola batya, neŋŋamba Kati nno omwana ng'azaalibwa mbu si kyamumbu, omwana ng'azaalibwa nga dda ku nsi, bagenda okukebera DNA, mbu omwana si wa Bruno. Wani? Omwana si wa taata Sethi. Wani? Alayika yalina abamuli abalala, bakulu banne. Information oliwo Eh. okusinziira ku bye nawulidde, mbu omwana ne DNA tebagikoledde. Tebagikoledde na mu Yabadde Uganda. Nannyini mwana mbu ali eri yafulayikinga. Ayagala bankuba kyeyo. Mbu Eh, mbu DNA teyabadde ya mu Uganda. Nabiwulidde nange, naye nze kyansanyudde nnyo. Waziza Nze oyo ki? omukazi nategeererawo mayumba 10. Omutegeerera wa? Namutegeererawo. Abakazi abakulu abo babali kasita osanga omukazi omukulu ng'ayagala omuvubuka omuntu, abo abakazi baba bimalaya malaaya. Anti saawa yakwesasuza ekikazi ekyo kyanvuma, biba bimalaya malaaya. Nze era de wano nali team Bruno K, neŋŋamba sigivaako. So kati omaze oswaza omuyimbi waffe, omwana si wuwe. Naye labayo. Omuswaziza nga ow'eddakiika Labayo, 2. Ogamba Bruno K nti bamuswaza. Omukyalo ono bamuyitani? Dolini. Dola tasobola kuvaayo kuteeka ku Bruno K mwana nga Bruno K teyakubako. Anti osobola okulya yiyi, osobola okulya omuntu naye ng'omwana si wuwo. Alabika olwedde yali mbuto ze. Ah, ah. Nedda, ate nze ndina sure omukazi alabika yali akimanyi Bruno si ye tata w'omwana. Seriously, lwaki abakazi bakola ebintu ebyo? Ye abakazi obamanyi gwe. Omukazi asobola ofumba amaka ago ng'abaana akuyinamu abaana bataano ng'omuyo. Kati nze nina musajja wange yali agala omuwala bava naye mu ssomero. Kakati omuwala, taata w'omwana, omanyi bataata baagala nnyo ebyobwereere, ate baagala nnyo abasajja abagagga. Omwana abeera n'omusajja we, baludde bonna beeyagadde, taata n'ateekawo embeera nti njagala mugagga, ono tajja kumalako. Ye taata yali mugagga. Kati taata be bano bavulunkupa erukyola. Eh, talina talina wadde. Wadde Simeoni. Kati taata ng'afunira muwala we omusajja Omusajja. omugagga. Kakati omwana naga, "Ah, kyewandikoze wandize nonyanjula nolwetera ku bintu ebitono." Taata n'atateekawo mbeera omusajja nga talina. Musajja wange nnyo nasomanga naye, nandimwogedde erinnya naye ajja kunyiiga. Kakati ono ng'akwata sukaali yatwala kiro nga 5, ah, munnyo gwo tebaguseera, n'atwala kiro 25 n'agenda naye. Ono bwe yagenda n'akyala, bwe yakomawo taata teyasiima era teyaliiwo. Ah. Waayitawo ennaku ntono, omugagga n'ajja n'amwanjula, naye before kwanjula ate omuwala yasula bwa kyali wange. Kyali wange n'alya, era omwana ali mu bufumbo si wa musajja. Eh, gyebiri. Yes. Gyebiri. Ate nze am very sure oyo omukazi Dola yamanya nti omwana si wa Bruno K, nga Yali kyagala ayagala mawulire. mawulire. Yes, nga kyagala swaza muyimbi waffe. Dakiika 2, eddakiika 2 wali ozifunyemu otya omwana? Bufunira mu mmeka? Anti ngamba. 2 ziba ntono. Ah, ah, omwana nno nga taliiko. 2 ziba ntono. Dakiika mmeka zifunira mu At mwana? least tukole eza Mama Faith zeyayogera eddakiika 4. 2 ziba ntono bannange, ziba ntono. Kirabika kyalina ebibuto, kyali lubuto. Nekijja nekyesiba ku Bruno K. Ekikazi ekyo nkirinamu obusungu, ssebo, kyanvuma. Wemala eggoga platform giyo. Kyanvuma. Oyina ebyokwogera. Ssebo, ng'ali ku Bruno K waffe, amuwaayiriza gawulidde mbu mbu omwana si wa taata Seth. Information eriwo mbu omwana si wa Bruno. Omanyi Bruno Kati atidde nnyo kati agenda omusaga sino. Compensating atya? Aha, aha. Yayonona erinnya ly'omusajja. Kati oyagala akola atya? Amwogeredde nti tamwa byoya, okitegeera? Oliwa ekigambo kyoyinza kugiragirako? Amwogeredde nti tamwa eh. Anti gamba Badde bugambi. Nti takozesa kamwano ka biiki. Kati awo omuntu ate kuba Nolyoka owooza nti omusajja wa ddakiika 2, lwaki mutira Bruno kakatale? Naye kambuuze, lwaki abakazi muyina omuze guno? Buli mukazi anyiiga n'omusajja abadde tamalaako. Temuyina bifumu Era birala? Mubaamu era abadde tamalaako. Ah, agoba oyagala akufiireko bufiizi. Abaali balayika baba tebamalaako. Kuba kakati abantu bonna bendabye ne Bruno K bawoza tamalaako, naye Vanessa yagira. Vanessa yagamba. Ate kati nze njagala nange obutamalaako Tuganamuwa Bruno K njagala nange bulola njagala busungu. Obutamalaako nga Bruno K, kuba azadde abaana. Ndabye abamalako abamu tebalina baana. Ate tebamusibye omwana wange gula. Kigula. Owa dola wuwe. Naye ekintu ekyo kibi, omuntu okusiba omwana. Ate kati Okusiba omwana ate ng'akuswazizza. Olaba gundi Bruno K asobola omusuwinga oyo By the way, omukazi. olaba asobola. Yes. Mugwe musango ki? Defamation. Gwe buli musango gwenkubuuza guba defamation. Kati Tolina musango kambuuze, mulala? Yamudefaminga mu public nti omwana wuwe, omwana si wuwe. Waliwo ne damage biki, waliwo omusango gubaako ekigambo Omukyala damage. wange yangana, oyagana okunkwatako. Tonjasamira. Bw'oba okwata, kwata eri. Nze nno kati ndi mulala munnyo. Gwe Moze, ogwo gyeguli omusango. Naye kintu ekyo omukazi kyeyakola, aba omwana si wa Bruno K, kibi. Kibi ddala. Nze Cause, natege nze nakifeelinga mu nze nti oyo mwana si wa Bruno. Nakifeelinga nga ndaba omukazi. Bannange, olaba bakazi ffe, omusajja nga taata wa mwana wo, ninza oba sirina experience nti sirina baana, naye nze ndowooza omusajja nga taata w'abaana bwe tosobola mutyoboola. Olaba ne boyfriend, obu boyfriend nga yali alabyeko obwereere bwo, omulekera ekyo ekitiibwa n'ogamba ono Self-respect. omusajja amanyi omubiri gwange bwe gufaanana. Naye gwe tosobola vaayo n'ogamba gwamulinamu nti ogenda namuzaalira omwana, nojja n'oyogera ebigambo bwe bityo ng'omanyi in the future omwana ono ajja kukula asage nti wavuma taata we, n'ogamba taata teyeemwa, taata tamalako wa ddakiika 2. Yali asoose okyogera ono gwogambye ow'amabeere teyakyogera, mbw amala kulaba gundi butambi. Butambi. Hey, Nze kati ndowooza ebyo yalimbawa. ebintu si birungi, si birungi. Nze mbozi nga buli mukazi bamukuza lulwe. Nze omusajja ng'olabye obwerere bwange, sisobola kutyoboola mu public, sisobola. Respect. Yes, omuwa ekitiibwa n'ogamba owaki musajja amanyi enfaanana y'omubiri gwange bweri, kamulekere ekyo ekitiibwa ekyo. So omukazi yajja n'atyoboola Bruno K, amutyoboola omwana si wuwe. Kati ffe nga batiimu Bruno K twagala apology, otherwise tugenda musuwinga. Bangambye bbawe Munowegian. Munowegian? Eh, Munowe. Munowe yamusanga ati? Baba ba Norwegian. Yamusanga ati? Online. Online babbo team. Ne besanga n'akomawo emukono n'alya. Naye ne baserebu balina okwegendeza abakazi bano. Simanyi lwaki abakazi abakulu baagala nnyo baserebu Yes. bano. Naye lwaki abavubuka mwettanidde nnyo abakazi abakadde? Be Mpozi balina babawa sente, kuba kati ssente. omukyalo oyo omulaba, maama Doola, alina edduuka ali Eh, namuwulira. atunda ebizigo. Nga bw'alina nesimanya balooya abamukwana, neŋamba laba nnono. Abalina. Akula obwongo busigala wansi, alinga Kaana. bikajjo. Kiwooma wansi. Kiwooma waggulu. Wansi, waggulu nedda. Anti yeoyo Doola akula obwongo abuleka wansi. Nze namulaba muntu mukulu. Mulimu abantu abakola ebintu bye bakola n'ogamba egyo emyaka gya Doola gyemyaka gy'okutulagirira eddagala nti naabakulweza. Ekyogero, ne bamanya ebyogero ebituufu. Mulimu emyaka egimu nga bannange gwalina olagirira eddagala ly'ekinnansi nti naabakulina olekere awo okola Ne kino. batuwonya bino ebyomwowino. Weebale. Mwowino manyi kye Abo bakola. Badola be tulina Wali okwebuuza. ogezeko mwowino? Bano abatunda eddagala bapima pimi. Ebbombo ne balipima ku minzaani. Ate osanga se tebakyapima bino byagundi. Banaaziza abaana amajaani. Bannange Bali kati omwana bapima. Omwana n'alyoka ajaana. Neeyiyo. Owoza Ne omwana bakuguza- wange ajaana, kumbe yanyaaba amajaani mbuto. Majaani. Kati ekiri awo mugundi muwino bakuguza ekyebbiri. Omwavu kyova olaba omwana w'omwavu agenda bonaabona mu Bannange ggwanga. balabika banaaza zuŋŋana. Nkutidde buza. Kati olaba Bruno K. Egyo emyaka gya dola be balina obuwulirira ffe emyaka gino. Nagamba kola bwoti. Dola ali myaka ng'emeka? Ali myaka nga 50. Wataano Simanyi azaala. yasobola atya okuzaala. Omuyita Tanagenda Saala. mu menopause oyo omukazi. Ah, ah, oyo omwana oyo omukazi muto. Aliwa? Nze namulabye ali omukazi ali myaka nga omukyala ali Toŋŋamba myaka ana. nga 35. Laba omusiru. Muto. Bulijjo oli musiru okutuuka bwe kwekyo. Siri. Oyo omukazi mukulu ali mwana 49 50. Tasukkawo. Aleka naawe, oyogeza Kati busungu. owakanya ki? Oyogeza busungu. Si yateekamu n'ekizigo kya Oyo depression. omukyala muto. Mukulu. Kati gwe buli munene mukulu. Mukulu, si buli Ah, munene ah. nti mukulu. Buli munene Mukulu, mukulu. mukulu, oyo omukazi Sya, mukulu. Okyogeza Kyamukaddiya. Gwe omulaba beesaana ne Bruno K. Kati oyo Ah, omukazi, ah, oyo omukazi, ebyo twabijjawo. abasajja basobola okwagala Toyasaba bakulu ebyo banne togenda balwasa, kikola. balwasa, Twabijjawo ebyo. balwasa. Butamusaana, tamusaana Eh, asaana. balwasa. Sure. Bannange, Bw'abagamba mbu tamusaana, tubadde tusaba. Labayo, Bruno K yali amwagaza ki wabagamba mbu tamusaana. Yali ayagala ssente. Ah, yafuna mmeka? Yafunayo era zaafuna. Ziriwa? Nga bamwambaza Leka ngoye mbw alina ne video shoot omukazi yasasula mu nga bamugambye Bella Vixen. Kati Nga gogo, bamugambye Bella Vixen. Tewawulira byamunyiiza omukazi. Mbu yalina video ya Bruno K gye yasasula ng'alina Bella Vixen batamuteekamu ne ŋŋamba. Kati oyo omukazi atunulanga eddaame lya, eddaame ekkadde. Bali bagala muteekamu akolemu ki? Ha! Nange ndi kankwesasuze ssebo kyammanyiira ekyo ekikazi ne ŋŋamba waayi kansooke nkireke. Kati ye ssaawa. Payback yeno gye tulimu. Atunulanga eddaame ekkadde. Nireba kyemaani bedda. Atunulanga omufu amaze omwaka mulimba. Kambuuza obusungu obujjawo bwonna. Kamanyiro nakwesiba ku basajja. Kati Ssebo najja n'aswaza musajja wattu mawulire. Oli omusajja gw'owolereza ye yakutumye. Nze nkola mwoyo gwa ggwanga. Nga gwani? Nze just nga munnamawulire bwe ndaba injustice akolebwa ku mwana ow'obulenzi, I will stand with a boy child. Kuba bambi talina bwongerezi. Bakazi mmwe abakadde mwetereeze. Mulekeraawo okutwonoonera abaana ab'obulenzi. Egyo emyaka egyammwe kasita okula n'oweza emyaka 40 mulina tubuulira ddagala lye tulina kukozesa. Bruno K ye muto. Bruno K nawe muto. Leka naawe, Bruno K is young. Kasoweza emyaka kumi na Tasobola munaana. bbanga Bruno K asuka emyaka Bakaka asatu mukake. mu ebiri. Bakaka mukake. Tamanyi Tebamukaka. wakuteeka. Abo abasajja abakuba gym obamanyi mukwano. Bateekamu bateeka essente. Era buli w'olaba omusajja akuba gym dduka emisinde. Esh. Abasajja ba gym bayaye. Abasajja ba gym. Bano ba Big Face. Mama, bayaye. Wamwagalako. Nze saagala basajja ba gym. Kati wategeera mbu bayaye. Ati nze mbimanyi ndi munnamawulire nkola research. Bayaye Bayaye. bakwabula. Kaakati yalowooza obunyama bwe bugenda okugira. Bwamuteeka, ate balya. Bwamuteekamu, ate bali, ate Balya bali. baagala soft life. Balya balinga mbizi. Awozangulira n'ebizigo by'omu nviiri onsiigemu situka Baba nsiiwa. n'ebizigo by'omu nviiri? Laba nno. Nze ssaabasajja balaba siba nviiri. Kati oyo dola engeri gye yali afaananamu ku standard gye yaliko yali asuubira Bruno K asobola okubeera naye. Naye omukazi mulungi, nze Mulungi wa? nakiraba kirungi. Kati yali asuubira Bruno K ku myaka gy'aliko. Oyo Bruno K yeetaaga abawala bato banne. Bavubuka banne. Naye oyo dola. Ha! Naye nga wekiba kituufu dola nga Oyo omwana si dola wa alina ne Bruno. pressure. Anti bw'okula ofuna ebirwadde. Musima ya pressure ziri nye mira akaweke kamu olunaku. Nkwadde eddakiika 3 bw'omaliriza nga tudda ku balala. Sikulimba, lwaki baba baba kati bannange njagala tuwaŋŋane ebitiibwa. Bw'oba emyaka gy'olina otandise omira eddagala lya pressure manya nti okuze. Tulina beebuuzaako. Musima ya pressure eri waggulu, simanya sukaali, simanya biki, omanya muntu mukulu. Naye yasoose okukikola. Abakazi nga bakola ebintu Anti ebyo. teyalina swaza Kati munne, nga yaswaza musajja. Kati ono Kyokka waki? omwana nga si wuwe. Kati labayo. Ono yagamba gundi genda weemwe. Era olutalo nali lulimu nnyo wakati. Nze Era nali n'akayimba timu Bruno. kafuluma. Kati Bruno naye n'avaayo. Kasana kulyako. N'alyoka Kyali ayamba. kyetaagisa. Bagamba batya? Akusimira ebyaki simanyi omukume. Bagamba. Abakiyita, bakyogera batya Omufumbira mu oyo Vanata? omutwe. Omufumbira yabigere. Ne bweka ne vvumbe. Anti yali amugamba wa ddakiika bbiri y'emu, naye n'amugamba kasita nalya. Kasita Naye yagumira Mabira Bruno Forest. K agenda kukoma wa na zino entalo Ng'agenda z'abakazi. kukoma wa, tagenda kukoma. Kuba kati abakazi bano baayina. Kasita n'abakazi abagenda okujja mukimanyi Bruno embeera ye gyali. By the way, lindako, I have a question to ask you. Was it that Bruno K ajja mu mbeera eno yonna naye abakazi ne basigala nga bajja bwe bati? Musajja alabika bulungi. Musajja alabika bulungi, musajja wa gym. Abaana b'e Kampala nga baagala obunyama. Musajja wa gym, alabika bulungi. Gwe Bruno K takulabikira bulungi? Talina buzibu. Alabika bulungi, kasajja kalungi, kambala olumu obushooti, kalina ebidread, kabidesigninga, nolabira ddala nti eryo dread lya Bruno K terisobola banga liwunya. Beteekamu ssente. Kati oba kakibowa abawala abeesiba ku Bruno K? Besonyiwe, mwesonyiwe Bruno K. Bwe mugendayo n'atwala eddakiika 2, temujja mawulire ne mutuleekaanira. Aba yakooye nadda. Abaana bangi. Yakooye dda. Abaana bangi. Basiba bamusindikira nudes nga naawe oleeta ebibyo. Bamusindikira? Balina banga bamusindikira. Musajja alabika bulungi, olaba basindikira balabika bubi, ate olwo Bruno K? Naye nno abawala abasindika nudes, kati yeekuba atya? Ogyetega. Tuba eno tuba bize, nkukubira esimu nkunoonya, kumbe weetega simu. Watega simu. Kati woba okyetega nevaako wangi. Nga kyekigijjako. Abawala tebalina magezi. Gwe ne weetega esimu mbu okuba nudes. Nga lwaki? Baleke bakole bwenange. Nze mbagamba, nze bannaye nabagamba, mugonze obulamu. Gwe bw'owulira kyowuliriramu emirembe, Ky'oba okola. Bw'oba owulira oyagala kwetega simu, kwata zinudes ozisindikire ebbaawo. Kwata. Do it. Bwe bazita ebweru, it's okay. Life goes on. Life goes Kuba on. twalaba bano ba Desire, baabata tebeeyagala. Ah, Desire teyeeyagala. Nze waliwo yali antiisatiisa ne nudes, ne ŋŋamba muzite abasajja balabe ku mabeere amato bwe gafaanana. Nkomyawo. Abasajja balaba nnyo amabeere agalinga sapatu. Nagamba bate balabe ku bbeere etto, balabe n'ekkundi eriri munda. Waliwo abatalina galimu. Agamu gafuluma bwe gati, balinga abalwalaniya. Kambuuze, gafa kuki amakundi amanene? Gagejja bwe gati, balinga Olaba abalwalaniya. nange omusajja eryange liba munda. Gyebali munnange. Babatwale bakojja Balina ebibuto, babatuuleko. balina ebibuto n'obutiiti bubulira muli. Nze ng'ontiisa ebyo. Body shaming. Body shaming. Stop it. Abakazi abalina embuto ennene, mulekerawo okwambala obutiiti bambi. Agenda n'atula obutiiti ne bubuliramu muli munda. Mubirekere ffe abawala abalina ba potable, abalina obubuto bulinga paasi. Flat. Flat, flat tummy. Mujja kugenda mu gym, mwafuna abasajja abalakizale, kati oyagala competinga ne Namukasa, akabuto kali eti, ebbeere liri waggulu. Abantu kati nno banyiiga. Akaana keeyongezaako. Mwe mumanya, mugende mukube gym zammwe, mwagala. Tebagaanye. Sibaganye. Ate ennaku zino abakadde beeyunye gym. Anti Anti baagala competinga n'abawala bato. Bafunye ba instructor bano babeera muli, agenda okulaba tewali Ojja kuvaayo Agenda ng'oyagala budagala bwa agenda pressure. okulaba tewali kikyuka, n'amira ku n'anywa ku majaani. Pressure ejja kukubira eyo ofune stroke. Mwesonyiwe abawala abato. Ng'olwanisa myaka. Time Oli mu etuuka. myaka 40, olwanisa muwala wa myaka Akaana 20. onaatuuka mu myaka 40, ojja kuba tokyamalako. Awo nga mpawa. Ng'otuula waka. Myaka 38 kyekintwala mu gym, myaka 40. Myaka 30, naye myaka 30 ogenda. 30, it's okay. 35. Naye oli mu myaka 38, 39, 40, oyingidde emyaka gy'okugaba eddagala, ng'ogenda mu gym oyagala competinga ne Namukasa. N'okubuulirira abakyala Mulina abaana abato. Be balina otubuulirira nti bannange omusajja bamukwata bwe bati, naye bawulira baagala gym, pressure ejja bakubira eyo. Wawulidde bannange, kitalo nnyo ekya maama wa Susan Makula. Yes, bambi. Naye wawulidde muganda wa Susan? Bambi, nze ekyasize okunyumira, Kyasize okunyumira? Yes, Kyakunyumira, omanyi ekyasize okuluma? Ekyasanyusizza, wadde ennaku yabaddewo, naye basiimye omusumba nti pasita abaddewo, nga ne bamugamba kitagamba nti byammeka, okitegeera, agamba bamutwale, bamutwale, bamutwale. So eggwanga nga lino, buli mukazi yandyetaaze omusajja nga Pasita Bujingo. Yes, musajja alabirira famire y'omukyala, n'alabirira, najjanjaba nazaala we. Eri akyagirabirira obulungi? Eriwa? Eri gye yava. Affe twogera ku mpya. Eri eyava naye afune omulala alabirira maama. Ye aba yafiirwako mbwa nti teri yamusiiya. So bambi, Pasita Bujingo kyeyakoze kirungi, buli eyabadde amwebaza, webale kulabirira maama. Naye yabadde alina obbalabirira. Maama, Ah, ah. mulimu abasajja Kati leka nakugamba nakoowa leka bizibu nkubulire, famire gyebali. Abasajja bonna abategeera, toyinza ewaabwe w'omukyala toyinza kufuna buzibu notateekawo Mbadde mbeera. nekigambo Olaba kyengenda okwogera, naye saagala yingira bantu. Nze nkubuulira, gyebali abasajja, gyebali abasajja abakopi, ng'alowooza bw'akwata famire yo n'agiwa 100,000 aba agiwadde nnyo, ng'ajja kinyumyanga lutabaalo lwa Museveni. Famire bwefiirwa, era bano abasoma, omuko bakuteekawo. Omuko gundi aleese emitwalo omuko 50. Ayasisa nalabidde nti omuko omwavu yayasa enku. Kati anti bali abalala baganda ba Suzani, abako baabwe nga basombye mazzi. Obudde basomba. Maama, nga we baasa n'enku, omuko omugagga atudde mu maaso. Namulabye bambi ng'ali bw'ati. Yakaabye, balabika babadde ne bond Ate yamaanyi ne maama w'omugenzi. Era yebadde erina obbeera. Naye lwaki tebeerawo? Anti sunga saamulaba ennyo Suzani waffe. Tabeera nnyo gwe. Namulabye ayambadde Grace shades, Khan nga ayambadde yakoze shete. emirimu. Eh, alina Bambi kukola. obudde yeetala. Alina kukola. Namusangako awo ng'anzikirira, bambi n'ansanyukira n'ankubira Alina kajjambo. kukola bambi. Naye mukyala mukozi. Walaba speech ya gundi y'abaganda ba Suzani, bulijjo Banyankole. Obadde olowooza baki? Nze nali manyi muganda makula. Era bayogedde mu myongera ga bannange, tubasabira mugenda kuzaala, ekikutta obudde kigenda buta, mugenda kuzaala. Kiruddewo buta. Tubasabira mufune abaana. Kati abo balowooza bwe basaba, ate ye musumba asaba buli kimu. Nekyadde kyetaagisa. Lugezigezi n'aba ne excitement. Yabadde excitement. Kati kubanga mu kufiirwa abaana oba oleeta baki? Ate nsuubira oba oyongera oli kubeera nti omutima nyiike. nyiike ku Omukyala mutima. tazaala kiki nga alinayo omwana we? Simanyi, Oba azaala. Oba enkwanso zaabwe zaagaana, okimanyi ekyo ekintu Zigaana gyekiri? zitya bonna nga bagira ziba Ekyo ekintu tezikwatagana? gyekiri, yes, ng'osobola ofuna omusajja ng'osobola ozaala, naye ng'asobola ozaala, naye nga genes zammwe zigaanye, nga temusobola, temuli compatible. Yiyi, nze nayagalako omusawo dokita. Nga bigamba ani gwotayagaddeeko? Era mbu bwe muba va mu byekisiru, bwe muba Bya kisiru mugenda ki nga gwe bwe muba abigambye? mugenda okufumbirwa, bano abantu abaasoma basooka ne babakebera genes zammwe. Bagamba kyebasinga nnyo okukebera, omanyi abantu tebakitwala nnyo okubeera kya serious, bakebera nnyo gundi bamuyita ani ono, sickle cell. Abamu bagenda nnyo, bagendera nnyo ku gundi, ku siriimu, nga ye kasita akebera Anti siriimu. webwo ignorance. Kuba kati Mulimu blood group nga tosazaala siriimu mu ye blood abeerawo, group ndala. naye sickle cell tavaamu, era muzaala abaana neba embuto. Siriimu. Ah, siriimu ogenda n'omuntu wo, obendi siriimu osobola obeera n'omukazi nga ye mulamu nga gwe oli mulwadde. Nze ebyo tosobola biŋŋamba nga nze. Kati okutwala owa sickle cell n'owa siriimu otwala ali? Entwala owa sickle cell, tetusatwala wa siriimu. Siyinza mumutwala. Siriimu omumanyi? Sickle cell omumanyi? Siriimu omumanyi? Bano abaana bamira amakerenda babigula amabina gali eri, sickle cell ogenda bigula binawo. Gweomanyi siriimu naye? Ah, leka naawe, bano abaana abamira empeke yaabwe bagimirira Osobola okwagala omukazi na owa siriimu? Nga babatadde wali babiri, owa sickle cell n'owa siriimu, ngenda n'owa siriimu. Eh, eh. Sickle cell omumanyi? Nzaaha. Sure. Sina gyendaga Leka naawe. siriimu. Abaana bawangadde ne siriimu Ate emyaka obulwadde bwa 1,000. genes buyita tebusobola, bwemba nebase naawe ng'omulina, ezo genes tezisobola kujja. Naye siriimu omumanyi? Siriimu nno. Siriimu oyebaka n'omuntu amulina obufu, ndeka. Tabufunirawo, Munnange, ku siriimu tabufunirawo. gwamanya. Sure. Bweyogera siriimu, Nze nkubuulidde, ntandise olaba mwogedde. ebbaafu nga zikusemberedde. Nazirabye dda. Eh, eh, waliwo obulwadde bw'osembeza ku siriimu gwe zolo. Sickle cell ogwomanyi gwe mbwa? Laba noono omusiru. Mbwa gwomanyi sickle cell? Bagenda nno kugamba tuli mu kwasheminga, simanya disease, simanya ku Ah, atuwa Wamma ndowooza zaffe. nedda, Naawe osobola wamma nedda, okuweeyo. wamma Naawe nedda. osobola Muze va okuweeyo. ku siriimu Andi n'endwadde. nkubuulira nze owa siriimu, kyovula gundi yavaayo. Ani? Ani, MC Katsi nagamba mufiimula temwakyewuula. Omola omola. Balina Naye nga omutima. speech Anti eyo yabadde y'amaanyi. Abannayuganda tetumanyi nti omuntu bwe muba mugenda kwewasa n'omuntu, Olina mwetaaga bingi ne byolina. mukebera nti muli mutya, are you both compatible, musobola okubeera babiri ne muzaala. Gyekiri mu lusayansi, osobola okubeera n'omusajja nga tosobola muzaalamu. Tolaba gundi omugenzi Kafeero yayagala Bisirikirwa, naye balemererwa ofuna omwana ne Bisirikirwa, naye nga Kafeero yazaala ebba ng'alina abaana be. Bisirikirwa Kafeero bwe yafa, Bisirikirwa yafuna omwana. That means baali tebali compatible, okitegeera? Yes. So kati abannayuganda bali ignorant, tebabitunuulira. Kasita bo bamanya nti gundi talina siriimu, nga bagenda mu bazadde. Naye nga Okitegeera? Naye ng'ebintu ebyo twandibitaddekoko mu nkola, okitegeera? Do you think that Ekintu the ekyo. government erina okubeera nti Ah, osomesa gavumenti abantu terina bano? kyegenda kukola nekya. Yekoze eki? Terina kyeyagala nekya, wabula baagala Yetukoledde ki? kwewola ssente mu Bachina. Bamemba ba parliament bazirye, Eh. bamale bakayane. Gavumenti teri bannange ekola byayo. Nayo twagivaako nga basajja. Nemuddako ki? Tubalaba bulabi. Nze naye abakazi nabavaako. Eh, kati mungu ogamba gavumenti egenda yamba kyetuyambe ki nga bwe yali eyambyani yatuleka. Nga bwe yali eyambyani mbu gavumenti etuyambe, yayamba ani? Naye ng'olutalo lwa VJ Junior ne bafuutu soja oluwulira. Eh. Bajja kwetwala. Junior amuwulidde, yagambye naye ajja bavuma. Naye lwaki bamuvuma? Bamuleke. Nalabye nno bayingizamu mukyala we banaye n'abannayuganda. Ate kati bwe buzibu obwo. Kati olaba Namukasa. Why do you cross boundaries? Olaba Namukasa, oyinza obeerawo okumala ebbanga peaceful kyaliwo, n'oyogera ebigambo, n'oyogera ebigambo, lwovuddeyo n'oba okola joke nkukoze kantu, bajja kuvuma. Naye ne gundi oyo taddamu kuzannyira mu struggle y'abanne. Kuva dda abyogera. Nedda, mubengamu ebintu ebimu ng'olina limits. Nanti waliwo abantu, anti nabayo obuzibu bwe nnina, waliwo abantu abalowooza nti bo be bategeera ennyo, okubeera nti bajjamu ne bupaati ye yatandika olutalo, bala ne bajja. Abantu aba be batandise olutalo, era be baze batandika entalo ezo. Be batandika entalo ezo. Bagamba ali awo South Africa. Taliiwo wano. Ali South Africa. Naye be batandika entalo eyo. I think ekyo kibasobola nokireka ne kigenda. Anti obuzibu bw'abaana bano eno, si buli kimu nti tunakyogerako. Weebale. Waliwo ebintu Mubengamu by'olina ebintu okuleka. N'obignoringa. Bannange, nze byo bye nabagamba luli, si buli lutalo nti oba olina oddulwana. Mulimu ebimu n'ogamba, "Ah, ekyo kigende." Let it go. Okitegeera? Naye buli wonaagamba nti ngenda kufiira ku kino, ngenda kufiira ono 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 ono, nedda, kigenda tuuka kifuuke meaningless. Ate kuba kati Mutuuke mwegobeko n'abantu. Nina omuntu eyakoze statement egamba nti bwe tunaavuma buli omu nga fe ab'enkyukakyuka, tunasigaza baani? Anti kyekyo. Bano abakulu betuvuma tetubeetaaga, kuba bantu bagenda tugabaga, "Ah, abo bavuma ate bakimanyiire." Njawaaya abo bavumi, it's okay, life goes on, kuba buli omu tumwetaaga. Kyonoona, si kirungi. Kyabadde kirungi oba omuntu nakubira Junior esimu nago, "Waayi, firimu eyo wakozeemu ensobi," naye anyway tugende mu maaso instead of okuvuma. Nalabye nga Musima bagamba baggyeko muve ku munno munno. waaki. Tekisoboka. Kiringanga nabadde wano nodeni nambuuza ekibuuzo ekigamba nti gwe bw'oba oyagala omunnyo ng'owedduuka yaguyina, eh? Ku mwenna ani asinga ofunamu? Embi muba mufunamu. Webale. Kaakati gwe wona agamba mbu bugenda kujjako munno waaki, ogende weewa layisi va kufa abalina sente nti nina smart TV, ngenda kugula data mmala, naye gwe omunaku baku munno waaki. Aye Junior bandibadde bamuyisa bulungi, okitegedde nti owaye Junior, kintu kino kyokola lekerawo, kimala. Junior nga nalaba asupportinga Bobi. Nedda, ate noono Junior kyali wedi mutwe nnyo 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 nnyo, era firimu zakola ono omusajja we yagaana abagagga, abagagga be. Ntambi, Ah, simanya Bashi Muzika, Ah, ni Edi Mutwe, Isimami Jagulo, bonna abateeka mu gundi. Kati ye ndowooza yali akola muvize, era amaze ebbanga nga zaabikola, naye bano abantu ababiri bano bo bwe bakalaba nti basala balina omukutu ne batandika omumuleetera. Ebyo ebintu si birungi. Nze nawulira bambi Junior ng'alina mu kusupportinga Bobi Wine nge muntu wankyukakyuka, so mulekerawo owninga abantu. Junior alina obulamu bwe, Junior alina right okola opinion. So okwogera kyempulira kyenjagala, baleme kuyingizamu batabavumi. Jeni waaba akuyingidde, nalabye ka vidiyo, nali njogera kwa Lenskin, bavumye, eŋŋamba banvumi, babavuma. Nedda, nze ondaba moze. Nze vuma. Nze nvuma, naye bw'oba oyagala okumanya nti Jeni asobola okwogera, yingizaamu muganda wange. Kozi ye tali. Kasita oyingizaamu family yange, bali mirimu gyabwe, tebakola bintu byamawulire, bali byabwe bulamu bulala. Ng'omuyingizaamu bannange, niyinza okwagalira. Abayingirira bannammwe ne struggle si yammwe. Bo bagisuubulawa? Bagisuubulawa? Namwe musobola okugenda. Womalu Kisekka, nze nkusaba, nze manyi nange ndi wankyukakyuka, mulekeraawo okuwa buli kimu ekintu attention, kubanga bwe tuba tulwanisa nakyemalira, nakyemalira kati ali yekka, teri amulwanisa. Kati ate mulwanisa bantu. Bafuuka ddi balooya? Mbugwe ssebo, nedda, abalamuzi, gwe ssebo, buli ayogera gwavaayo n'okwata ensobi z'abantu. Bannange, ekintu ekyo si kirungi. Kati n'ekirala, let's learn to be selective. VJ Junior, nze njagala nnyo VJ Junior, the incredible, okitegeera? Naye tubadde tumusaba abeere muntu mukulu, aselectinga ebintu ebigendawo. Omanyi bagamba ewali omugenge tukola ki? Tofunyizaawo. Tofunyizaawo ngalo. Oyinza oba toli mumunyenyereza, naye bw'ozifunya naga bannange ali mu kujerega nze, okitegeera? Ayinza oba intention ze zabadde endala ku bo kye balowooza. So tuyige okuselectinga ebigambo ebimu mu budde obumu, okitegeera? Naye bannange, eno struggle teriiko nannyini waayo. Si yammwe. Ojja kwagala okwogera ennyo nkugambe yes, wagisuubulawa, ogiterekawa? Waliwo abantu abeekutte struggle, bo balowooza yaabwe. Kyekiri kyeggambye nti buli kaseera n'avaayo n'acommentinga ku kibaddewo. Junior yakoze bwati, gundi yakoze bwati, yatandika okuvuma. Kati awo wembuuliza. Nedda, ekintu ekyo mukitereeze muba sweet, mugenda kwegobako abantu. You get it? I get it. Yeah, mukitereezeemu. That aside, katumalize ne Eddy Kenzo. Yavuddeyo n'aba nga ayogera ku nsonga y'okukyusa eddiini. Kagundi kano kankabaweeko katono. Buli omu yeebuuza bibye, olwo nebitanza otambula ku social media mbu baakusaba famire y'omukyala ove mu busiraamu okyuse ofune eddiini endala otwala mukyala wa. Yes, kituufu. Babasaba. That is propaganda. Eh, si kituufu. Abantu babitambuza butambuza, just ekino. Ebyo bya propaganda, bigambo bya nsi eno, babitambuza butambuzi. Lwaki baba baagala okukyusa eddiini? Tebakyogeranga nako ekyo. Singa kijja, gw'oli willing okyusa eddiini yo? Nga lwaki nkyusa? Nga lwaki nkyusa? Babakusabye. Leka nkubuulire, mi nze ng'omuntu ensi sigiraba nga ate buli omu bwagiraba. Buli omu ensi agiraba bubi. It's about faith, it's not about religions. Engeri gyolabamu Katonda wo n'engeri gyomukola ki, gyomukkiririzaamu. Bino abantu bye balaba bali mu kuteekawo, babiteekawo olw'okwagala okwawukanya abantu, nga bakozesa opportunity ya Eddy Kenzo and Fiona okwagala okwawula mu bantu. Naye omuntu omutegeevu yamanya nti Katonda gwe tusinza ali atya? Ali omu, era buli omu oba osobola okumwagalira. Ze statement z'omukulu alayidde obutakyusa ddiini. I think it's big deal. Omuntu omusobola okweyagala oli n'asigala mu ddiini ye. Gyebiri. N'abaana osobola omulokole n'osigala mu bulokole, oli n'abaana nabeera bennyini Musiraamu. basobola awaayi, nze kaŋŋende n'ewa Eh, maama, buli omu nze kaŋŋende n'ewa n'achoosinga. taata. Waliwo ewamukolera. Omanyi amadiini, gwe ewakukolera woolaga. Bw'owulira nga obusiraamu bw'owuliramu emirembe nga bukukolera ng'okikkiririzaamu, then gende. Bw'owulira nti bulokole, bukatuliki, bu Seventh Day, buli omu achoosinga eddiini. Gwe tekisobola kukukosa? Aa. Kasita oyagala musajjawo. Kasita oyagala omusajjawo. Eh, lwakwanza kati wekisobola okunkozesa ekintiisa okwagala omusajja omusiraamu nti byabakazi bana sisobola mugotteko. Leka mbuze, let me ask you, nina question ye njagala oginziremu. Ekisobola okunnema. Ki kyoyagala mu musajja? Nayingidde ku puroguramu. Nedda, nina kyenjagala okukubuuza. Njagala kupima bwongo obwo. Tobupima. Nja bupima. Ate ngenda Aye minzaani kuddamu. egenda kubeera ku Ate yambisi. ngenda Ojja kuddamu. kunziramu. Ate ngenda kuddamu ki? The question is, ki kyeweetaaga mu musajja? Sirina Kozi kye ngenda ongambye, kwogera. era toyasama. Eh, gwe Era ogenda njasamya. sirika. Gwe Anti njasamya. era ojja yogera, tugenda kwevuma oyogere. Akwogera. Anti nkugambye, Oyagala sirika. omusajja gyenga amanyi byenjagala mu Kati musajja. labayo, By'abakola nina nga question gyenjagala muyaye. okukubuuza. Gwogamba nti abasiraamu batwala abakazi bana. Omusajja aji nga Amisi Kigundu alina abakazi be, era wabalaba, akuzimbidde Munyonyo, buli kimu akikuwa, buli kimu okifunira mu budde, n'oli buli omu amukoledde abana mwabana. Naye kati ono alina omu nga nemmere oyombagana naye, omubala bubazi n'ozisiika mu nsawo, musiiba mwenyoola, leero sigenda kuterekera, tewalese zimala, twagiridde n'abaana, nga wayita mutonninyira yajja kuse. Ffe munnange, obuzibu bwe nnina oba nti omusajja mugagga akuwa buli kimu ne bwaba nabanaze, byo sibikola. Ffe twakula Kati leka nkubuulire. Twakula, wulira, ffe ewaffe twakula tebatugatika. Gwengaani? Era ewaffe wogatika omukazi oyinza n'okufa. Ffe tebatugatika. Ab'emmamba tebatugatika, mukwano. Ekitegeeza bonna bw'oyagala bajja kufa bufi, kuba bagenda kugatika, nkulayirira. Wano mu Uganda tetulimu. Ab'entaana basime. Eh, gati nno nowobatiisatiisa Basime. bagenda kukwagala bagatteko ate babeerewo. Nze munaye nkubulire, Eh. the moment omusajja gyafuna omukazi owokubiri nemumanya weŋŋendera, nze tebangattika, mukwano. Ogatika ki? Osobola okugenda n'omwavu nga takuwa byoyagala. Kati ate omwavu ani amwogeddeko wano? N'ogenda kujja eh. Kati omwavu oleeta waki mu mboozi? Omwavu ayagalwa nnyina. Anti kati labayo fe abasajja abagagga. Ngenda kwana Jenny. Olina bameka? Toyingira nnyo mu bintu byange. Obulwadde obwo tugigeneralizing ku bagagga be tulina wano mu kibuga. Mpaayo ayina omu. Amu Kigundu. Gwegereza ku bagagga bo gwamanya naye nze ate ebikazi alina principles ze oba alina bisava oba alina bitya. Si bisava bino bisavwa. Bonna batudde bateredde. Nze nkugambye okumanya nze nkugambye Namukasa 55 kg tebangattika, simple as that. Tugenda kweyagalira mu nsi eno. Olaba ne sipiika wa parliament eya Uganda eno bamugattika gwe Namukasa. Kati sipiika nga lwaki temugattika? Nga jjajja we alina wala. Kati sipiika nga lwaki temugattika? Ki ekimugasika? Sajja mugagga. Different color. One people. Nze omukyalo oyo mwagala. Ate bannaga akoledde abantu b'e Bukedde, yawalabye ekisaawe. Nze njagala omuntu gwe bagamba mbu ali enguzi naye ng'akola. Waliwo abazibba ne zifuluma eggwanga ne bakola bizinesi ebweru ne bakola ki, naye ono ssebo azitadde wano mu Uganda naye bagamba nti ebiteeteeyi byebyo. Bagamba mbu abijja London. Mbu ate Mbu era ne London yalinayo apartment ne baziwamba. Waliwo n'akalango ke bakozesa akali international nga bakozesa ye mu biteeteeyi ebyo by'olaba. Mu biteeteeyi bye. Nina omwana eyanyumiza emboozi. Jinja Road awo olabawo. Olaba ebiteeteeyi ebyo biri munda awo. Biri awo biringa ebitategeerekeka. Maama Nabbanja abyeyonera. Mukasa mukazi we atandika okugenda okugulawo ebiteeteeyi omanya akaddi. Bigulibwa omuto. Bava mu 50, 60 naye bya bbeeyi. Nnyina gwe nalaba yali mu kawunda suuti ng'eringa essuuti y'abafunga njeru. Bazambala. Banyajamba nti oba bakaka mukati. Naye gwe Oba yali bullet proof. Kyekireetera omuntu okwamba w'oyabira nti omuntu mukulu ng'ayambadde essuuti enjeru. Oyambala kawunda oba owedde. Bane tulina gwe tuleseeyo olunaku olwaleero naye nga mbeebaza nga mbajjukiza cameras zino, tracking cameras, AI human tracking cameras twazibaleetedde ku bbeeyi ya layisi. Kamera eno bantu bagyettanidde nnyo. Eno buli wendi nkufuna basobola okubeera nti ogiteeka mu nnyumba yo, ogiteeka ku faamu yo noba nga omonitalingira ebintu byo byonna ku ssimu. Bagiconnectinga ku ssimu wano noba nga buli ekigenda mu maaso okirabira ddala bulungi nnyo ne kamera zino. Ku 25,000 gye tutandika nagyo kugenda waggulu. Tulina cameras ez'enjawulo, tulina ebitaala ebiriko kamera, tulina cameras zino bugundi bu surveillance cameras ng'okateeka ku saati noba ng'olondoola ebintu byo noba ng'olondoola mukyalawo. Tulina ne kamera zino eziringa balubu. Ngenda kufunayo nondoola omusajja nga nfunye omusajja. Ojja kulaba ng'akuba amatooke. Ntasobola. Ogamba obeera eno n'olengerera ekiri mu nju. So kamera zino zigabeera nga zibayamba bulungi. Tulina neza balubu, ogiteeka bwoti eba eyaka ye tategeera mbu kamera ekumba ebalubu. Awoza ttaala. Tukubireko ku zero ttaala kumba oteekako security. Kati bw'eba eri off tekola oba eba ekola? Esigala eyaka eri. Ku 0706 683954, ngambe 0706 683954 obeere nga weefunira kamera zino ez'enjawulo. Tulina eza solar n'ezitali za solar, beera nga tukubirako tuli awo. Bwe buma bwa solar, obuma bwa kamera. Kya kamera kireke nnyo nga ku Victoria University. Wamma tutambula ne Victoria University. Bagamba twala omwana asome, abazadde muwerere abaana, bwe mutatuweerera tetugenda bayamba. Basangibwawo ku Jinja Road. Balina courses ez'enjawulo, buli course gye weetaaga. Ne law bagitandise. Ne law bagitandise. Yes. Abaana kati bagenda soma obwalooya. Yes, tugenda soma amateeka. Yenna awulira ayagala osoma amateeka weegali. Victoria. Ate nga tulinawo ne gundi, twayingizaawo package ya loan. Yetya? Ogenda kusoma tukufunire ne loan osasula Kinnyonnyole bulungi wano. Bannange, ekifuba. Bwobulwadde. So waliwo abantu betwakwataganye nabo ffe nga aba Victoria University. Yenyabo. Bagenda baba kuyambako okusasula tuition. Bw'omala okusoma otandike okuza tuition oyo mpola mpola. Ogenda kujja wa university nga Victoria bakwagaliza okusoma. So Jangu olage course gy'oyagala, then tukuyambeko okufuna looni. Osasula ng'omaze osoma, osasula mu Victoria kibanja University. mpola, yes. Basangibwa ku Jinja Road. Genda obeere nga obakyalirako, buli kimu kigenda beera nga kitambulira ddala bulungi. Osobola obeera nga ogenda ne ku website yaabwe, Victoria University. Ate nga basoma obwa teacher, buli kimu kyabwereere. Ate aba pharmacy? Abo basasula byonna. Naye bino simanya admission fee, asoma teaching, byonna byabwereere. Tutandikira ku certificate ne tugenda ku Diploma. diploma, degree, n'okugendera ddala waggulu. Bonna ffe aba Victoria University bajja kubeera nti buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo. Gwe ayagala okubeera nti osoma, tubaza okubeera nti mubadde mutambula naffe ku mukutu guno ogwa Megatron Media. Beera nga osubscribinga, likinga, likinga, ate commentinga, ate sharinga. Commenting Ebigambo ebitegerekeka byonna bya muntu sekinoomu. Nze ebyange bibadde byange, naawe ebyo N'ebyange byange. If you feel offended, genda ondoope ku poliisi Olina ekuli kyoyagala okumpi. Olwopera Ssaabasajja Kabaka? Ssaabasajja Kabaka, njagala muloopera. Waliwo omuntu atumazeeko emirembe. Ani oyo? Agaana otwala ebifaananyi by'omukulembeze ku mikolo. Era mutuufu, mutuufu, mutuufu ddala. Some of us, Ssaabasajja tukuloopera. Simanyi Wootabadde wano eno, omwana Kyagulanyi agezezaako okulwanirira, naye kati essaawa eno balwanisa mulwanisa. Kyembuuza, yamusabyeko amulwanirire? Anti Abuganda yiraba nnono, towulirangako nti ali kukabya amaziga, takola atya? Taliwona. Taliwona. Yes. Kakati Lwaki taliwona? gwe Gwe abamukabiza. Gwe nga gwe Namukasa, oyagala nnyo ku mukolo gw'obukivu okuleeta ekifaananyi kya Ssaabasajja, baleete ekya Bobi Wine. Balina oleeta ekya Ssaabasajja, bamale baleetereko ekya Bobi Wine ne Babi. Temuleeta single, muleete double. Akuume n'omugezi aba n'omusiru mweraba. Ani omusiru ku bonna? Gwe.